Mukama yeebazibwe. Kiza okuba nga nziramu ebirooto mwatadde mu komenti. Nze Brother Steven ne bagiyita Chosen Generation. Tandise ne Nnannyondo Juliet agamba praise God Brother Steven, ndoota nnyo nga mpeesa omwana kisusse, ndoota nnyo abaana, kitegeeza ki brother? God bless you. Then Sister Judith Nakandi agamba praise God Brother Steven, my mother had a dream when someone brought her a sack of matoke and she saw behind the house that had planted maize. She was plowing to eat. She was plowing some to eat. Okay. Onagamba greetings Brother Steven. I dreamed when I'm flying over town there was a river. What does it mean? Kale Mukama Taata omwezi obitensi katukwebaza olwakadde kano k'otuwadde kubanga nziramu ebirooto bino. Tukoola omwoyo mutukuvu, omwoyo w'okubikulirwa, omwoyo w'amagezi, okumanya n'okutegeera. Tukoola jangu otukulembere nga tuddamu ebirooto bino mu linnya lya Yesu Kristo omwana wa Katonda omulamu. Amiina. Mukama yeebazibwe nnyo. Atandike n'ani ono ali ku namba emu, Nnannyondo Juliet agamba praise God brother, ndoota nnyo nga mpeesa omwana kisusse, ndoota nnyo abaana brother, God bless you. Sister ffe Nnannyondo, okuloota ng'oweesa omwana ebiseera ebisinga bubeera bulokozi bwo, ebiseera ebisinga kitambulirako obuweereza, kisinziira ekyoto kino kiba kifaananye. But sometimes ekituuka ku mwana oyo yeba issue oba ky'oba ogendako. Mukama yeebazibwe nnyo. So okuloota omwana ng'omwese ng'olina ky'ogendako, kino kyo ebeera nsonga nkulu nnyo. Ng'ebiseera ebisinga omwana kubeera naye mu kirooto, Mukama bakulaga bw'oyimiridde mu nsi ey'omwoyo. Ebiseera ebisinga abeera omwana abeera obulokozi bwo gwe nga ggwe. Yesu gwe wakkiriza, omwana wa Katonda gwe nga ggwe. Abamu oloota omwana omukyafu, oloota omwana omukuba, oloota abamu oloota omwana omwambaziza bulungi, oloota bakubbako omwana. So kisinziira omwana engeri gy'omulooseemu. Sometimes osobola okuloota ng'olaba oli mu baana obalabirira, kiba kirooto kya buweereza. Ng'oli mu baana kiba kirooto kya buweereza. Mukama yeebazibwe. Sometimes osobola okuloota ng'oweesa omwana w'omuntu, gw'oba oweesa oyo Mukama Katonda bagamba kuyimirira kwegayirira ku lw'omuntu oyo. So kisinziira engeri gy'oba olooseemu omwana. Juliet Nakandi, praise God Brother Steven, my mother had a dream when someone brought her a sack of matoke and she saw behind the house that she had planted maize and she was plowing some to eat. Now amatoke gatambulirako omukisa, kyonna ekigatuukako ebiseera ebisinga gaba amakulu g'ekirooto. Mukwano gwange amatoke Mukama akakwesa nnyo kutambulirako omukisa. Naw kati yaloose nga bamuwa saaka y'amatooke, ekikutiya ky'amatooke, mukwano gwe gubeera mukisa. Ate n'aloota kasooli mangi w'ennyumba, still the same thing. Kasooli naye atambulirako omukisa okusinziira ku ngeri gy'oba omulooseemu. Kasooli atambulirako omukisa. N'agamba nga she's plowing someone, ng'agezaako okukungula omu agenda alye. Mukama yeebazibwe nnyo. Kino kirooto kiraga mukisa mukwano gwange. Waliwo omukisa Mukama gwagenda okuba nga blessinga mu nnyumba y'ewammwe eyo mu linnya erya Yesu. Peace Annie agamba ati greetings brother. Me I dreamt when I was flying over but down there was a river. What does it mean? Sister ffe yaloose ng'abuuka mu bbanga. Ekyoto kino kiri so common. Agambye naye wansi nga waliyo omugga. Ekyoto kino kiri so common. Abamu twali tetunaba na kulokka ng'ekyoto kino kiroota. Kitegeeza ki okuloota ng'obuuka mu bbanga? Osobola okuloota nga wansi waliyo ebintu eby'enjawulo, obviously waliwo abakugoba. Kati ono yaloose nga wansi waliyo omugga naye ng'abuuka mu bbanga. Yesu yeebazibwe nnyo. Kitegeeza ki? Ekyoto kino mukwano gwange kisinziira, kiriko sayidi ennungi, kiriko sayidi embi. Kati okuloota ng'obuuka mu bbanga, ng'obuuka obstacles, Mukama Katonda bakulaga nti waliwo emitego egiteeredde mu bulamu bwo but you're overcoming. Okay? You're overcoming them. Nga waliwo emitego egiteereddwa oluusi bakugoba naye ng'olaba kubuuka mu bbanga ne bo nga tebasobola. Naye nga buli w'oba ogezaako okugwa wansi bw'oti nga baagala kutayiza naye ng'obeera mu bbanga. Mukwano gwange waliwo emiri egiba nga gikugoba. Ebyo b'oloota abo abantu b'olaba si bantu. Egyo bye mukwano gwange gye gibeera gikugoba. Wabeera amaanyi g'ekikisa gabeera gakugoba. Sometimes kitambulirako eddogo and sometimes ekyoto kino kitambulirako omwoyo gw'okufa. So kati mukwano gwange tegeera nti waliwo forces eziri mu kugoba. So ebiseera ebisinga okubuuka emigga kuba kubuuka troubles. Kuba kubuuka troubles. Sometimes abulaba okulosinga amayanja. Mukama waffe omulungi yeebazibwe.
kyawukanamu bw'oba ng'olaba ova mu mubiri gwo nga you cannot control yourself ng'olaba ova mu mubiri osobola mu kiba kitambulirako okufa. So ekirooto kino so complicated naye nga kitambulirako demonic forces okuba nga zikugoba. Mukama yeebazibwe nnyo. Bw'oba ng'oli mupya ku kino channel subscribing okuba nekkade ku eno channel tuba tuddamu ebirooto ne topics endala kindoza nti channel eno ogyetaaga so owulira nga byenjogera bikola sense. Subscribing ku channel eno abamu mutulaba naye temunaba kusubscribing obadde wano okusukka mulundi okusukka mugumu channel olaba useful. Subscribing mukwano gwange bw'okola nakadde buli ndaba ataddeyo video gy'abangu ofuna notifications. Kalayike ako katukola bulungi nnyo mikwano mulayikinge video eno ng'okyalaba sooka okone kalayike ako weeyongereyo kajja kuba kayambako okuba nga video netambula ebe ng'eyigiriza abantu bangi. Tufuna views nnyingi naye like sintu kyali ntono so nja kubasaba mwongere okulayikinga kalayike ako katono nnyo kakutwala obudde butono kakola bulungi video eno. Sylvia Xavier eba ninja kukola video ekwatagana ku Bocam Bank separately with time. Kyajja kukola kubanga eriko bingi ebyokwogerako. Sylvia Xavier agamba atya praise God brother Stephen nze naloose nga I am putting on a parted dress but the shoes weren't fitting me. So when I went back to get the fitting shoes, I found a big chameleon. So I started beating it. As I was beating it, it disappeared. Naye ate the way I ended up in someone else's house, our neighbor. Mukama yeebazibwe nnyo. Sisaafu yalose ekirooto ng'alaba ayambadde engatto nga nnene nga temutuuka bulungi badde munyigo badde nnene temutuuka. Kakati yagenza okulaba nga alaba kinnawoluvu ekinene n'atandika okukikuba. Bwe yabadde akikuba ne kibula naye agambye nagenza okwekanga nga ndi mu nnyumba ya neighbor. Yagezeemu okutegeera abadde akuba kinnawoluvu ekinene ng'ate aliwa neighbor mu nnyumba. Mukama yeebazibwe nnyo. So nawoluvu eno ekyekira maanyi ga kizikiza, ekikira mizimu, ekikira myoyo mibi. Kati okulaba mukwano gwe ng'oyambadde engatto ennene kitegeeza nti waliwo Mukama Katonda wakulabula amagenda go agatali malungi, agenda kutabira malungi. Sometimes olina ky'oyingiramu Mukama Katonda akulaga nti engatto gy'ambadde ennene amagenda g'oyingiramu tojja gasobola. Mukama waffe bulungi yeebazibwe. Ate wagenza okulaba okuba kinnawoluvu kino ky'ekamanyi ga kizikiza eno neighbor gye wagenze we ended up kyandibanga amaanyi ago gye gava. Mukama yeebazibwe nnyo. Kyandibanga amaanyi ago gye gava. Kinnawoluvu kino kyokye mu nsi ey'omwoyo ate osabire amagenda go. Simanyi oba olina ky'obadde obuuza Mukama regarding ku magenda go n'ote engatto eno nga nnene manya nti Mukama Katonda akulagirawo nti eyo tejja kutuuka. Namusisi Goreti Musumba Yesu yeebazibwe okuloota nga nsimba kasava naye nazaala wange naziikuula yenna n'asimba owuwe. Okuloota nga ndi ku ssomero kwe nasomera primary nenkuma ekyoto n'enfumba enswa ku ssomero naye ne baŋŋamba nti omukuumi agenda kungoba. Ne ŋŋamba titasobola naye bwe nakubye ekyoto omukka ne gukwata essomero lyonna means what Musumba. Mukama yeebazibwe nnyo. Sister Goreti ekirooto kye yaloose mukiwulidde bulungi nnyo. Kati okuloota first of all nkozeeyo ku kasomero ku wasomera primary kubeera kudda mabega and bizibu byereere biva mu kudda mabega. Teri muntu yenna abanga adda mabega mu byanfuna oba mu kintu kyonna alowooza nti bintu bigenda kubeera birungi. Bizibu byereere mukakutta essomero lyonna genda kukugoba. Mukama waffe bulungi yeebazibwe. Omuntu afumba tomuka ne kukwata essomero lyonna. So mukwano gwange beera ng'osaba ekuba emyoyo gy'okudda emabega egyo bw'oba ng'olina woolaba woonafuyemu golokoka mukwano gwange okuma ekyoto kyo kyake bulungi kireme kukuma mukka mu ssomero lyonna otherwise ojja kugobwa. Mukama yeebazibwe nnyo. Ekyokuloota nazaalawo nga osimbye muwogo ye najja namugulamu n'asimbamu owuwe. Wabeerawo ebitagenda bulungi sayidi eyo ku famire y'omwami regarding yourself. Mukama waffe bulungi yeebazibwe. Sometimes bayinza okuba nga olemye egirumbye mukwano gwo okuba nga gibaawukanya. Olaba osimba ebibyo naye abikula ye asimba bibye. In other words omukisa gwo guba gukoze ki?
guba guggyibwako. Muwogo natambulirako ebiseera ebisinga omukisa kati gwe buli kyoplantinga nga kyabootingibwa, buli kyoplantinga kyabootingibwa. So wandiba nga waliwo attack ku bufumbo bwo oba ku magenda g'obufumbo still ku makaago naye ng'eva side eri. Sometimes kibeera myoyo, sometimes abeera person direct ng'ali mu kubanga akola ekintu ekyo nga bamuteekamu ebigambo oluusi omwami wo, sometimes esobola okubeera emyoyo. So whichever way manya nti waliwo ataaka mira olwana olutalo. Sitwagala kujja tuwa bujulizi nti naloota kino ate bangobye. Yes, abamu oloota ebintu nga bino sometimes nga waliwo already mumaze dda n'okuba omufunye ebizibu n'olyoka oloota ekintu nga kino Mukama ageeza kulaga obuzibu bwe buva. So obuzibu tabeera muntu, obuzibu olina kudiiringa na kizibu ekyo kyennyini. Praise God, Brother Steven, ndoota nnyo nga ntaawuluza counseling, ntaawuluza abantu naye ali mu nsobi yeefuulira nze. Mukama Katonda. Olumu baali bakazi nga bayomba, omu ne mugamba toyomba sirika kuba walokoka. Another one said, I will be with you. Again, men were also fighting and I told them to stop. One was drunkard and had a bottle and beat it on to my baby. And I said, forgive them, Lord. Help me, please. Mukama yeebazibwe. Oloota nnyo ng'otaawuluza naye kakana beefuulidde gwe buzibu. Bw'ensobi zaabwe tebaziraba, wabuulira ekituufu naye balaga gwe buzibu, tebakwagala. Now Yesu yatugamba nti ng'abaana ba Katonda nti ensi eno tejja kutwagala olw'ensonga naye teyamwagala. Singa ye yamwagala yatugambye nti singa ye yamwagala naffe banditwagadde. So sister wange tosuubira, ono brother sitabyeko linnya, tosuubira mukwano gwange nti abantu bagenda kukwagala. But you're supposed to do what is right regardless. Okay? Regardless, you have to tolerate people. Toyeza nti abantu bagenda kukwagala kubanga ne Yesu tebakola ki? Tebamwagala. Kyekimu ekyatuuka ku Yokaana omubatiza. Yagenda n'ayogera amazima n'agamba kabaka nti si kirungi kukwasa mukyala wa muganda wo. Omusajja mu kifo eky'okutunuulira ensobi ze n'okunoonya ekyokukola ekituufu yamutemako omutwe. Yokaana omubatiza. Can you imagine? John the Baptist was beheaded because he saw a mistake n'ayogera nga nabbi wa Katonda n'agamba si kirungi kuba magezi bamutemako omutwe. So nga bannakyozi nga bana ba Katonda, you supposed to do what is right, naye olina okikola in a very good and respectful way, but don't expect every time okuba ng'ogenda funa reaction ennungi. Kyogera nkiraba kyogera mazima. No. Just n'okwogera obwogezi nti walokoka, ekyo nakyo kikuvumya. Abantu bakuvuma nti wasiriwala. Not because abantu tebamanyi mazima, abantu mazima bagamanyi, naye Bayibuli egamba kubanga ekitangaala kyajja ne baagala ekizikiza. Bayibuli egamba abo gumaze okubasinga lwaki? Kubanga ekitangaala kyajja gye bali bo ne baagala ekizikiza. Ekitangaala baakiraba ne bakitegeera bulungi kino kitangaala, ne bo ne baagala kizikiza, bakyagala nnyo. So don't get surprised mukwano gwange kubanga gwe boolaba ebintu bw'oyagala balala babirabe ne nga bo tebabiraba nga gwe bw'obiraba. So do what is right but expect the repercussions to be worse. Yes, that's why olabye nga n'omwana we bamukubye eccupa. Era bagambye omwana we akiikirira oluusi obulokozi bwo. Obulokozi bwo abakiikirira kati bamukubye eccupa, manya nti mukwano gwange ebyo byonna babisindikiddwa kubanga bidamaginga obulokozi bwo. Naffe nga bana ba Katonda balina self control. Wano wetuyitirawo. Obikkulwa n'otegeera nti abo sitaani abatawaanya. Ali mu bo yayagala ekizikiza kubanga yayagala bizikiza, ne gwe ali mu gwagala kitangaala. So you understand the situation. Era nga bw'okomekeza okuba Mukama Katonda basonyiwe n'osonyiwa abantu n'okuba emizimu egibakola ki? Egibafugiramu. Ekirala ky'olina okukebera ng'omwana wa Katonda ofuna ekirooto nga kino, gwe mayita omwoyo gw'olutwe. Omwoyo gw'olutwe. Omuntu alina olutwe, muntu atalina kyakoze naye nga ssebo buli musango gwonna guggweerawo we. Kino sijja kirwako nnyo naye sisita wange kebera nga tolina mwoyo gwa lutwe oba ogulabako guno physically mu bulamu bwo. Omuntu ng'aliko olutwe ne wabawo ekintu kyonna bagamba ye, ne waba talina kyakoze batandikira ku ye, baba bagoba batandikira ku ye, ebizibu byonna bitandikira ku ye. Abeerako okugaanibwa kubanga aba wa lutwe. So
kebera mukwano gwe nga tolina mwoyo wa lutwa kutambulirako, then woba omuyina naye dealinga naye accordingly. Praise God brothers. Nze Mukisa Great nali ndi mu kusaba n'okusiiba nga mbuuza Mukama omwami wange omutuufu, ne ndoota nga abaserikale bangoba, naye ne wabaawo omusajja eyajja n'annyamba ate mmuloota nnyo nga nnyamba. Olumu nga tuli ku mukolo ng'agamba ono ye mukyala wange nga ndaga ne baganda be, naye nsaba brother okutegeera oba ye mwami wange omutuufu. Mukama yeebazibwe nnyo. Sister ffe mulaba aloota nnyo nga bamuyamba nga n'abamugoba naye ng'ono yamutaasa. Gwabuuza Mukama ono ye mwami omutuufu oba ono muyaaye? Mukama yeebazibwe. First of all ekyoto kiraga it is a positive dream. Ekyoto kiraga nti yandiba nga ye mutuufu, naye nsaba Mukama Katonda akuwa akabonero mukwano gwange, nsaba Mukama Katonda akuwa akabonero angenda okukubikulira ku magenda gamwe. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Angenda okukuba ebiraga amagenda ebirala biri very clear. Nawe kino ekyokuba nga abasajja bakugoba kiri presenting obusibe obuliwo ku bulamu bwo, olina okuba ng'odiiringa nabwo. Mukama yeebazibwe nnyo. Nga n'obusibe obukuliko naye nga kino ekyoto kiri so positive. Nsaba Mukama Katonda akuwa akabonero. Bw'oba olina omusumba osooka Mukama yogerako n'omusumba wange oba prayer partner, obubonero bwe tuba bwetera okusaba. Mukama yeebazibwe. Omulamu musaba obubonero Mukama Katonda. So nze okugamba Mukama Katonda omwami wange mulage eno Brother Stephen atajje wano ku kirooto akinzivuunulire akindage nga yo. Musaba obubonero, musaba obubonero naye very very careful. Ekyoto kiraga nti ayinza oba ye mutuufu. Nsaba confirmation kuva ewa Mukama. Nawe confirmation nga zino kiba kyonyine weeyawulakokko. Toyagala message nje ng'erimu enfuufu yonna. Neweeyawulakokko kubanga amagenda g'obufumbo gali so major. Tewandyaze gatambulira mu maanyi ga mmere. Talina ogatambulira mu maanyi ng'omwoyo bw'ali mu maanyi. So yeeyawuddeko kunosaba Mukama Katonda akuwe confirmation esembayo. Gyendi weegatte gatono nnyo engeri gyonna akkirizaamu. Teddy Kisaakye. Nga sinnabagenda ku Teddy Kisaakye bane bonna tunaba ku likinga video yaffe eno. Likinga video yaffe giwe ka like. Teddy Kisaakye agamba atya: Mukama yeebazibwe Brother Stephen. Nze naloota pastor wange nga tali mu ngatto naye nga ebigere bye bicaafu nnyo. Ne mmusaasira ne nzija ekitambaala kye nalina neesibye ku mutwe nga kyeru, ne mmusangula ebigere bye, ne nzigyamu ezange ne mmuwa ayambale, naye ne wabaawo omukazi eyandaba nga mmuwa engatto zange, ye n'amuwa ez'ekisajja. Kitegeeza ki? Thank you. God bless you. Okay. Mukama n'abakuwa omukisa sister waffe Teddy Kisaakye. Nokuloota pastor wo ng'ebigere bicaafu nga talina mu ngatto. Mukwano gwe kuba nabagamba engatto zikiikira magenda. Kati oba nga tali mu ngatto mukwano gwe manya nti mukwano gwange tali mu magenda ge bulungi, alinawo waseeseetuseemu. Mukama yeebazibwe. Apostle kwe yatukubiriza okuba nga abaana ba Katonda tusabira abasumba baffe, nga naye agamba ekkanisa emusabire. Kati Apostle waba nga yali asaba ekkanisa emusabire, mmwe baani abatasabira abasumba bammwe? Bane musabirenga abasumba bammwe. Bayibuli egamba mulina okubakola ki? Okubasabira ab'emikwano. Musabire abasumba bammwe, musabire abantu bonna babakulembera. Mukama yeebazibwe nnyo. Naye ekyoto kino kiraga omusumba otali magenda ge kubanga ali mu bigere ate ebigere bye kubanga bicaafu, kiraga entambula ye si nnungi. Entambula ye si nnungi. Kati kitegeeza nti ogenda kuva mu kkanisa nedda. Mukama akwadde omulimu gw'okubeera omwegayirizi w'omusumba oyo mpaka nga buli kimu kiteredde, era Omutukuvu eyakulaze ajja kuwa notification nga buli kimu kiteredde. Mukama yeebazibwe. Beera ng'osabira musumba wo ate tozikiza. Buli kaseera beera ng'omwegayirira mu maaso ga Katonda. Mukama Katonda amusonyiwe, Mukama Katonda amusaasire, Mukama Katonda amuyambe amukomye mu magenda ge. Nawe walabye ng'omuwa engatto zo kwe kwegayirira kwe nkugambye, kubanga oyimirira obwegayirira ekitambaala kye waggyeyo ku mutwe ekyeru, bwe kubanga mukwano gwange obanga weegayirira maaso ge kala yawaita ekiikirira butuukirivu. Now
Omukazi ono yazze namuwa engatto ez'ekisajja olw'okuba nga wabadde weegayirira, olw'okuba nga wabadde oyimiridde mu kifo kyo, nsonga lwaki bamuwadde engatto. N'abagamba omukazi ebiseera ebisinga oba si buli mukazi ne mukazi ebiseera ebisinga akiikira omwoyo wa Mukama. Kati bw'onaakola omulimu guno n'onyiikira okuba nga weegayirira musumba wo, omwoyo wa Mukama agenda kujja amuddiza magendagirwa kubanga weegayiridde. Bw'otegayirira situmanyi kigenda kuddako. Naye yimirira mukwano gwange weegayirire, weewe maaso ga Katonda. Bwe twogera bwe tekitegeeza nti musalire musumba musango, nedda muntu nga ggwe. So muteeke mu maaso ga Katonda. Ebirumba abasumba baffe bannange tekitegeera nti binene nga naye bw'olina entalo ezikulumba awo nabo balumbibwa. So beera nga weegayirira Katonda ajja kwongera okubikkulira bingi nga bweweegayirira. Franklin agamba ati praise God Brother Stephen, nze naloose nga ndi mu kkomera naye nga ndabika siina musango naye nga ndi mu kkomera naye nga batufulumya wabweru w'ekkomera. Omuntu kyava agamba bano nga tebalina mpingu. Sirikale n'amugamba waliwo level stage eteetaagisa mpingu, naye wano mu kufuluma omukazi kyava agamba ono mumanyi. N'abaako wasoma naye kunze ow'esitaalabye nga kuliko rest in peace birungi, naye mubuliwo birungi maama wange. Bwe twafulumye nga waliwo ayagala okunkuba ebifaananyi naye nga ndi mu kukaaba, omusajja kyava andeka naye nga nina ekisi wange nga mpulira bubi okundaba ne nzuukuka. Mukama yeebazibwe, ekyoto mukiwulidde kiwanvu. Saffe yaloose ng'ali mu kkomera naye nga talina musango. Kkomera muteddemu lya bwereere nga Yesu lye yagendayo. Yagenda mu kkomera, yagenda mu ggeyeena Yesu nga talina musango naye ng'ekimututteyo omusango gwaffe. Okay, situjja kugendayo. Kaakati guno mwoyo gwa kufa mukwano gwange, guno mwoyo gwa kufa. Rest in peace birungi maama wo. The fact that nawe wabadde mu kkomera mukwano gwange, nabagamba omwoyo gw'okufa guno guli stubborn. Osobola n'okulaba omuntu mulala naye nga gwagala kulyamu mulala. So ky'olina okukola ng'omwana wa Katonda kubanga okwata famire eno gy'onge musango gw'oyinza okuba omwoyo gw'okufa guno okube ku maama wo, okube ku bulamu bwo, okube ku baganda bo, okubire ddala ate okubirako n'omwoyo gwa backfire gw'oku omwoyo gw'okufa kubanga sometimes bwe guba guplaningidde kukuttira mu accident oyinza oba oguwangudde naye kulekera enkwagulo n'ofuna accident n'otafa n'oba ng'owangudde naye n'osigala ng'otambulira mu kagaali oba ku miggo. So omwoyo gw'okufa misbehaving, so olina ogukuba okubirako ne backfire. Then n'okwata famire yonna n'ogyonga musaayi gwa Yesu n'ogisiiringa n'olangira obulamu, n'olangira okwagala kwa Katonda kuno okubadde kwagala kwa Setaani. Mukama yeebazibwe. Abo abakuba ebifaananyi gye gyemye gikumonitaringa mukwano gwange, gye gyemye gikumonitaringa olaba abantu bakuba ebifaananyi. Kisaaki Abi agamba praise God, okuloota nga osiika ebinaanuuka mu kamwa kitegeeza ki? Kisaaki Abi, osika ebinaanuuka mu kamwa mukwano gwange, Mukama Katonda aba akugamba weetaaga kusumululwa. Weetaaga okuba ng'osumululwa mukwano gwange. Sometimes kisobola okuba nga kitambulirako eddogo, sometimes okuba nga akamwa ko keetaaga okusumululwa. So kiba kirungi ne weekebera akamwa ko kalungi, ng'oyogera bulungi nga tomala gayogera bigambo. Omanyi Bayibuli egamba ekigambo kyonna ky'oyogera kirikusalira omusango. Abantu balowooza nno byakusaaga, abantu balowooza byakusaaga, ne buli kigambo kyonna ky'oyogera mukwano gwange kiri kusalibwa omusango mu maaso ga Katonda. So kebera mukwano gwa akamwa ko, then osabe Katonda kuba nga akusumulula. Sylvia agamba praise God Salongo, okulootanga emmotoka ez'ebbeeyi nga zikwetoololako kitegeeza ki? Emmotoka ez'ebbeeyi zikwetooloolako. Emmotoka ez'ebbeeyi gabeera magenda malungi mukwano gwange, gabeera magenda malungi ngola emmotoka ez'ebbeeyi zikwetooloolako. Kubanga anyway nakoze vidiyo ekwatagana ku mmotoka ejja beefuluma ssaawa yonna, nabasuubiza ne vidiyo ekwatagana ku X naye genda beefuluma ssaawa yonna. Tujja fulumya emu ku emu. Mukama yeebazibwe, zonna zijja. Vidiyo zonna ze mbasuubiza mikwano simanyi banne muzinzijukize zonna nsobola ozikola emu ku emu. Mbasuubiza nnyingi. Mukama yeebazibwe nnyo. Nja kuba nzikola emu ku emu. Nayiga Gloria agamba naloose nga ndaba eggongolo
after I was squeezing it out of my nose. What does it mean? Sister Farosa ngalaba ajja enkungulu ng'ali squeezing agezaako okuligya mu nnyindo ye. Kungulu ate tukayita mu nnyindo. Mukama yebaza. Omukwano gwange ekirooto kino kitambulirako nnyo ettoko kubanga lyayingira mu bulamu bwo ng'olaba osqueezinga oggyamu ekintu munda mu ggwe. Omulaba olimu omusota. Abamu olaba ofiisi yo ey'obukyala bw'olaba erimu omusota. Mukama yeebazibwe nnyo. So wonna woolaba ebintu nga bino manya mukwano gwange wabeerawo ettuka eriba lyayingira mu bulamu bwo weetaaga okuba ng'osumululwa. Ky'olina okukola kuba ng'oyongera okuba ng'osaba breaking strongholds, breaking soul, breaking eddogo olimenyemenye. Okwesa omusaayi gwa Yesu Bayibuli nga beegera mu kubikira 12:10 twamwangula ku lw'omusaayi gw'omwana gw'endiga n'ekigambo ky'obujulirwa bwaffe, kubanga Bayibuli egamba nti abo tebaayagala bulamu bwabwe mpaka kufa. For they never lived their life until death. Kitegeeza omuntu yenna agenda okulaba obuwanguzi, agenda okwekyawa, agende ku lutalo, agenda okwesaasira mukwano gwange obuwanguzi. Emikisa gy'okubulaba giyinza okuba nga tewali. Ngamba abo abatanoonya Mukama. Okuloota ng'olya greens kitegeeza ki? God bless you. Misaani ono Sister Jemmy agamba okuloota ng'olya greens. Okuloota ng'olya greens musobola kitambulirako kusaba na kusiiba. Mukama bakugamba okuyingira mu kusaba na kusiiba. Abo oba ng'oli mu kusaba na kusiiba n'olota ng'ozirya, Mukama bakulaga ekisiibo kyo bwe kimidde, oluusi bakuwa instructions empya mu kisiibo ekyo. So kiba kirina noti ng'ekyoto kyonna bwe kiba kifaananye. Praise God. Omusaani ono Nannozi Margaret, praise God. Naloose nga brother wange ampa ssente 2,000 oba 10,000. Ekyoto kino 2,000 banenga nkyogeddeko nnyo wano ku Chosen. Oba badde tudde back homework. Kale bana Chosen ono mumuddemu bannange, olabira message eno banne mumuddemu. Sister Fani Nannozi Margaret, message yagisanga ku comment esooka, ngenda gipininga comment esooka, ojja gisanga waggulu comment esooka. Naawe atamanyi 2,000 kye kitegeeza, genda mu comment esooka waggulu ng'omaze okulaba vidiyo neggwayo kuba yino erimu dakiika 27 mweri. So ojja kugisanga comment esooka. Mumuyambe banne sister waffe, nange nja kulaba bwe muyimiridde mu birooto kubanga tuluddewo wano ebbanga ddene nga tuddamu ebirooto. So nsubira bana Chosen kano ko mukamanyi kuloota nga bamuwa 2,000 kitegeeza ki? Kale naasanyuka okulaba nga muyambye sister waffe Margaret. Praise God. Saalungo emitabi bitono. Praise God. Saalungo naloose nga njoza ensawo ennene ey'engoye, naye nabadde n'omuvubuka nga nnyambako, kitegeeza ki? God bless you. God bless you too. Otangoyoze ensawo nga nnene ey'engoye. Engoye zikiikirira ki? Engoye zikiikirira byambalo ebitubeerako, of course zikiikirira identity yaffe. Kati bw'otangoyoza ensawo ennene, ensawo ebeera mu ngoye mukwano gwange. Ekyo kiba kirooto kyakwegayirira mukwano gwange. Omuvubuka bakuyambako most of the times abeera Yesu kennyini, kubanga tomutegedde bulungi. Ye muyambi waffe wamu n'Omwoyo Omutukuvu. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. So kutangoyoza ensawo ennene mukwano gwange kiba kyakwegayirira eri ebyambalo byo. Ebyambalo tulina bingi mukwano gwange. Tulina ekyambalo ky'obutuukirivu, tulina ekyambalo ky'obuweereza eky'obwakabona, tulina ekyambalo kyaki ekirala eky'olutalo, eky'amagye. Tulina ebyambalo eby'enjawulo. Abamu muloota mwambadde kya busibe. Sister ffe sikyaloota ekyo ndowooza. Kuba kwegayirira mukwano gwange olwa bintu eby'enjawulo mu bulamu bwo. Tandika okuba nga weegayirira, tandikira ku butuukirivu n'obutukuvu. Mukama gy'agenda kubikkolera mukwano gwange. Oba ng'oli muweereza, beera nga weegayirira ne ku buweereza mukwano gwange. Kyonna ky'olaba Mukama Katonda kyakwesigisiza, beera nga weegayirira ku lw'ekyo. Mukama Katonda ajja kwongera okuba nga akubikkulira kino n'eng'ebyokwegayirira by'olina bingi mukwano gwange, olina bingi. Susan Babiri agamba Mukama yeebazibwe brother Stephen, I dreamed someone giving me black shoes. I dreamed it 2 times. Mukama waffe omulungi yeebazibwe nnyo. Engatto enzirugavu. Staffe banenge bw'oloota ekirooto kyonna ddayo ku vidiyo gye nakola, oba genda mu YouTube channel yo teekamu ekigambo kyonna ky'oloose. Katugambe okuloota engatto kitegeeza ki brother Stephen? Nkoze vidiyo ziwererako ddala nga nnyonnyola ku bintu ebimu eby'enjawulo in details. Kati kino nakyogerako dda mu vidiyo eyo. Sister ng'ojja kuddola vidiyo ey'engatto, okuloota engatto kitegeeza ki?
kyonna kyonna ky'oba oloosesa okugenda onoonye emu mba nakola dda vidiyo ng'eri detailed bulungi nnyo okugenda kuyiga bingi mu dakiika ntono nnyo. So ebintu nga ssente, nakola vidiyo kuloota nku, kukuma muliro, kuloota ki ekirala, kuloota babbi bakugoba, kuloota mbizzi, kuloota mbwa, oloota okola ki, ovuga bbaasi, oloota olya, oloota weegatta n'abantu, oloota ovuba byennyanja, oloota ofudde. Ezo zonna vidiyo nazikola dda nga nakatandika okukola ebirooto. Kaakati abamu oloota wafudde ate n'ojja banne naloose nafudde, genda okebere, koota ng'ofudde kitegeeza ki? Vidiyo gye ziri nazikola. Mukama yeebazibwe nnyo. So bingi nnyo bye nkozeeko era nsuubira nti olunaku lujja kukya nga ebirooto byonna ndowooza vidiyo zonna nzimazeeyo, awo nga temukyalina kye mummanja. Now sitaffe okuloota nga bakuwa engatto za black. Engatto za black zijjukira magenda. Most of the times you need to be very careful. Ekirooto kino eky'engatto za black kiri so tricky. Okay? Sometimes engatto eza black ziyinza okukiikirira amagenda amabi. Ate oluusi ne kiba ekirooto ekirungi, so olina okuba nga oyongera okwenkwala Omutukuvu akubikkulye ku magenda go. Gamba Omutukuvu mbikkulye ku magenda. Zino engatto za black ziba kukola ki? Engatto za black. Most of the times engatto ze tufuna mu kyoto ziba njeru. Mukama waffe mulungi yeebazibwe. Though mubuliwo tuba n'engatto za black, that's why mbagamba ekyoto kino so tricky. Sometimes ofuna ekyoto kino nga magenda si malungi, so buuza Mukama ye ani akuwa engatto zino. Gamba kifuna 2 times, ani akuwa engatto? Ekyo kikulu. Engatto za black zo zirabika bite? So ddamu obuuze Mukama Katonda lwaki bakuwa engatto za black. Ajja kukugera kubanga kubikkulira ekyoto kyonna bwe kiba kifaananye. Biki ebibaawo baleke bakuwa engatto zino eza black, bakuwa buyinzigula mpya kadde byonna. So kiri so tricky mu engatto za black, naye Omutukuvu ajja kwongera okubanga akubikkulira akulage plainly, ajja kuwa ekyoto ekirala akulage exactly kikyategeeza. Naye ng'ekyoto ky'engatto kitambulako magenda. But nga bwe mbagambye most of the times tegaba malungi okuwa engatto za black. Praise God. Bamuyisa nnyo n'abasumba Sharon, tutera muyita n'abapasita. Waliyo Ssaabasumba, kati nno n'abasumba. Okay? N'abasumba agamba atya? Praise God, Brother Steven, nze ndoota nnyo amakubo gemba simanyi naye nga mbagamba nti ekkubo ly'egindi, oluvannyuma mala ne ndaba ekkubo eryo mu buliwo nga lyerimu nga bwe naliraba mu kirooto. Okay. Onaloota amakubo mu kirooto, agenda okukkaanya nga ekkubo lino lyalaba lyennyini mu buliwo. Mukama yeebazibwe nnyo. Now, kyendowooza kirooto kino oba ng'olaba ekkubo ate n'omala n'oliraba mu buliwo, ogambye okiroota nnyo. Kuno kino kiba kirabo kyakulaba mu nsi ey'omwoyo. Okay? Kyawukana bw'oba ng'oloota ekkubo n'olaba ng'oli eyo yenjera, oli eyo otambula. Olw'okuloota amakubo ng'oli eyo otambula oyenjera nga tomanyi na gy'oli. Obuuzabuuza ino ekkubo lyawa lino ekkubo lyawa, gwera mu wakwenjeera. Naye kati ono aloota ekkubo, aloota ekintu n'aba nakiraba mu buliwo nti kyekyo kyennyini nga bwe nakiroota. Mukwano gwange agabira maaso ga mwoyo. Mukama yeebazibwe. Oba olaba mu nsi ey'omwoyo. Oba ogenda kuba nga olaba ebintu mu buliwo ng'ate wabirabye ne mu birooto. Kati kikirabo olina okusaba Mukama Katonda n'ayongera okuba nga kinyumiza. Togenda kulaba bulabi makubo gokka, olina okuba ng'olaba ne ku birala. Olina okututunuulira ng'otubulire kye twalidde ekiro. Mukama yeebazibwe. Ebeere nnabbi ng'olaba ebyaliwo, ebiribeerawo n'ebiriwo ebiseera bino. So kino kirabo ky'amanyi okuva ewa Katonda. Sobeera ng'okisabira Mukama Katonda omugamba ayongere okuba ng'aziwula amaaso ag'omwoyo in all areas. Ekirabo kino Mukama Katonda kikozesa okuba nga kigasa ekkanisa. Tokikonfusinga n'ekirooto eky'okuloota nga bwe mbagambye nti ng'oli mu kyalo eri otambula mu bukubo, kakubo k'e Nakaseke, kakubo k'e Gomba, ng'oli eyo n'obuulira eyo ng'otambula, byawukanamu. Oba ogaloota n'omala n'ogala mu buliwo, kino kiba kirooto kyakulaba mu nsi ey'omwoyo. Katumale okuwummulamu n'obulowoozo nga bubiri, then tumale tuddeyo mu birooto. Mukama yeebazibwe nnyo. Okay, tulabona abasajja balinga abasajja 5
basindika ebibookisi kakati bookisi za wuudu Mukama yeebazibwe baabajja bookisi zaabwe za miti basindika bagenda kati omu ye kyava ayimiriramuko n'aleka bano nga basindika n'adda mu ye n'agisongola n'atemako ebiziyiza kati yajja abayitako ye ng'avuga ng'omupiira naye omulaba anyumye wanjawulo bano bonna bafaanagana emitwe gyabwe gifaanagana engoye ze bambadde zifaanagana n'obwongo bufaanagana basindika ebibookisi bibamenya oli yase n'addamu emabega katono n'atemaatema akake n'akafuula nga akapiira n'asindika n'abayitako era wona abakulembedde ajja n'abbasookayo. Kafaananyi kano kategeeza ki? Kagamba don't work hard, work intelligent. Omuntu akozesa amaanyi akoowa nnyo, omuntu omugezi akola ebintu mangu. So wakola nnyo na bwongo, leka obwongo bwo bukole nnyo okusinga emikono gyo. Obwongo bwo bukole nnyo okusinga emikono gyo. Bonna kikola ekyo ojja kulaba ng'ofuna results osinga bakola ennyo n'amaanyi. Mukwano abasinga okutuuyana ennyo si be basinga okufuna. No. Kalowoozo akalala. Katulabe kalowoozo kano tudde mu birooto byaffe byatuleese. How can you see, gambe kati how you see the world depends on how you look. Engeri gy'olabamu ensi kisinziira ku ngeri gy'olaba, gy'otunula, gy'olaba mukwano gwange. Waliwo abasajja bano bali babiri bali mu luumu y'emu, buli omu asiiga, basiizi ba bifaananyi. Kakati basiiga ddinisa, batunula mu ddinisa bonna ne basiiga. Okay? Kati omu bwe yatunula mu ddinisa yalaba ddinisa era lye yasiiga. Owookubiri bwe yatunula mu ddinisa yalaba omusana, n'alaba ebinyonyi, n'alaba eggulu, n'alaba emiti, n'alaba n'omuddo era bye yasiiga. Kijjukira ebigambo ebiri ku kifaananyi bigamba nti nga bw'olaba, how you see the world depends on how you look. Ensi efaanana nga ggwe bw'ogiraba. Kati ggwe ensi ki ky'ogirabamu mukwano gwange? Bw'oba ogirabamu kulemererwa era ogenda kulaba kulemererwa. Bw'oba ogirabamu omukisa era ojja kunoonya omukisa ogw'ojja kugufuna. Mukama yeebazibwe. Yesu ki ky'omulabamu? Bw'oba omulabamu kubeera just awo kulinda kugenda mu ggulu era ojja kubeera okulinda kugenda mu ggulu. Bw'oba olina ebitala by'omulabamu era ojja kubirabako kubanga okkiriza kujja kubeerako ekyo ky'olaba. Kati bano bonna baasiiga kye baali balaba mu ddinisa. Oli yasiiga ddinisa kkalu kuba yali alaba, amaaso ge gaali galaba. Ono yasiiga beyond the window. Kakyesinziira ffenna tusooka tutunula ku kintu kyekimu naye nga ggwe tolaba mukisa gwonna. Omulala ye n'atuula mu kifo kyekimu naye nga ye alaba emikisa mingi egyetoolodde. Ono yalaba ddinisa lyokka naye ono yalaba ebintu bingi era bye yasiiga. So kati ekibuuzo ne kiri nti gwe olaba wa? Olaba wano ku ddinisa oba olaba ebweru w'eddinisa n'olaba buli kintu kyonna? Oliver agamba praise the Lord online family. Praise the Lord Papa. Bless. Okay. One time naloota nga my firstborn wearing a very big cloth. Papa help me. Thanks Papa. Oliver man. Kuloota ng'olaba omwana we ayambadde engoye nnene. Naawe ekyoto kino kiri kind of tricky. Njakubula lwaki. Osobola okuloota omwana wo ng'ayambadde engoye nnene nga Mukama akulaga omwana w'embeera gy'alimu kayita kabuyambi physically kubanga omuyamba ku by'engoye ng'obyambadde tebijja. Osobola omuloota ng'ali mu mbeera mbi, oluusi nga bali mu buyumba obukadde essubi, oluusi n'okayita kali wabweru. So sometimes Mukama Katonda aba akulaga embeera yo omwana we gy'alimu. Number 2, ekyoto kino kisobola okukiikirira amagenda g'omwana ayambadde olugoye lunene gatera okuba ng'osabira amagenda ge. Number 3, Mukama Katonda asobola okuba ng'agamba ggwe kennyini mukwano gwange ng'obadde olina ky'obuuza Mukama n'akulaga omwana wo ng'ayambadde olugoye lunene, Mukama aba akugamba nti ekyo that's not for you. So kirungi kirooto kyonna simanyi exactly bwe kyali kifaanana okutuuka okula omwana wo ng'ayambadde olugoye nga lunene nedda inquiring maaso ga Mukama Katonda akulage whether it was you who was inquiring oba mwana wo current situation gy'alimu nayo gikebereko obeere ng'omusabira obanga kitakuba ng'osabira amagenda ge. Otukuva ajja kwongera okubikkolera naye nga answer tekuba nga alimu ekyo kirooto kyonna nga bwe kyali. Praise God. Naloose omusaani ono Nabassa Stadia. Okay. Praise God brother. Naloose ente nga nnyingi ziri mu kkubo mwe nabadde ndi mu kuyitira. Wabaddewo ennyumba
ebbali ne nziruka ne neekweka emabega gaayo ne zijja nga ziri mu layini. Bwe zantuuseeko ne zifuuka abantu. Awo ne bansaba mbawe emitwalo. Zafuuse ani? Abuuza abantu. Okay, omu n'ansaba muwe emitwalo 5 ne nzimuwa ne mpitawo. Ne nsanga wali we nasanze ente emmotoka efuniddewo accident, abantu babatadde ku ddaalo. Ku ddaalo y'etya bannange? Katandaalo, ddwaliro ki? Ne beebaka but baabadde balamu. Okay. Ku ddaalo kati otegeeza ki? Sitegedde bulungi, ku malaalo kuki? Anyway, okulota ente nga nnyingi ziri mu kkubo mukwano gwange. These are hindrance, these are obstacles. Ezikiise magenda go, egyo mibi. Ezo ente ziwalabye ate zifuusemu abantu, ate bakututte ssente zo olyoke oyitewo. Naye kati olina okukola mukwano gwange okuba nga odiiringa n'omwoyo gw'okutya. Olabika otya nnyo, olabika olimu omwoyo gw'okutya mungi nnyo. Buli kimu kyonna kikutiisa, n'ekyoto kyonna kiwakaatidde. Kola wadduse ne weekweka. Wandibadde ente zino ozikuba bukubi n'oyitawo. Naye kati laba ssente zo bazitutte. Kitegeeza mukisa gwo guba kutwalibwa mukwano gwange. So ekyokukola kyakubanga mukwano gwange okuba emyogi n'emibi gye giba nga giziyiza magenda go. Zino ente zolaba zikubye layini, tolina bw'oyitawo, odduse na buddusi bwekweka. Ate zifuuseemu abantu. Mukama waffe omulungi yeebazibwe. Gino bye bibi mukwano gwange. Ate waliwo emmotoka ng'efunye accident, abantu abamu nga balamu. Ogambye abantu nga balamu naye nga batadde ku ki? Sitegedde bulungi. Ndabako eddaalo, ku ddaalo. Kakati accident, emmotoka okufuna accident nga bwe nabisuubiza ngenda kukola vidiyo ekwatagana ku mmotoka, nakyo mwekiri. Gyaba twongera okuba nga tukiyiga, naye emmotoka okufuna accident, mukwano gwange emmotoka efunye accident, sometimes kayinza okuba nga akabenje kagenda kujja direct, sometimes Mukama bakulaga magenda go. Naye nga kino kyandiba nga waliwo omwoyo omubi, omwoyo gw'okufa, zino ente ziwalabye ina accident. Olina okuba ng'okuba mukwano gwange. Olabye accident eno beera ng'okukuba. Sometimes munnaye olota nga si gwe afunye accident, ng'olaba abantu balala naye nga munnaye bapasuukinga ggwe kennyini. So emyoyo wandibadde odiiringa nagyo n'ogikubira ddala. Togiwadde mwagaanya gwonna. Babbi agamba, praise God, the chosen brother. I dreamt of the old house where we grew up from and I was there with my twin brother. Muli balongo babiri, kozi babiri, Katonda wange. Babiri baneetwa mu mafuta g'abalongo. Tuli mu mafuta g'abalongo. Agambye nti okay, this kyagenda. My twin brother and some people as well, but there was a young child who had done popo along the way, and I was passing and I asked the kid, "Why did you do this here?" I said, "I'm going to report you to your mother." The child got the popo and put it on my lips and ran into the house. Okay, and I ran into the house to wash my lips. Meanwhile, everyone was asking what happened to me, but I couldn't speak. Was busy washing my lips. Thanks, brother, for the reply. Mukama yeebazibwe nnyo. Sister yalose ekirooto ng'ali mu nnyumba y'ewaabwe gye yakulira. Yabadde ne muganda we omulongo badde bagenda mu kkubo ne basanga akaana akakoze pupu. Kati ng'omuzadde obuvunaanyizibwa ayagala okudisipuliniga akaana kano akabuulire oda y'ebintu bwe bibeera. Lwaki okoze pupu mu kkubo? Ne kamugamba tondabanga, ne kamukwata ne kamumusiiga ku mumwa, naye n'adduka emisinde okumunaabako. Mukama yeebazibwe. Nti bamubuuza obadde ki, naye ng'ali bbiza anaaba. Tuyinza butanaaba bannange. Awuza kitegeeza ki?
Hati mukwano gwange ebirooto bino bituleetera ebiseera ebisinga nga ku nnyumba z'ewaffe gye twakulira eyo tebitera kubeera birooto byangu, birooto bya kudda mabega. So kati buno bubi bw'olaba ku mumwa gwo oba okusiigiddwako ku mumwa gwo, anakana kewalabye akusiiga kiraga emimwa gitali mirongoofu mukwano gwange, emimwa gitali mirongoofu. Mukama Katonda ayagala emimwa gyaffe gibeere mirongoofu, emimwa gyetaaga kunaaza. But probably abakyafuwaza emimwa gyo baleka abantu bakwetoolodde, abantu bakyafuwaza batya emimwa gyaffe okuyita mu lugambo. Ekyo kimu, nga muli bantu abanyumirwa ennyo olugambo, okugeya abantu, okwogeragera ku bantu. Abantu baba bakyafuwaza emimwa gyo, bagamba tetuganya nga kigambo kisobola okuva mu kamwa kaffe. Naawe ojja gamba kati ate bano nakola ki okwogera omuntu olina aba ayogera munyumya emboozi, naye omuntu bw'atandika okunyumya ebintu ebiri negative ku muntu, mukwano gwange mugamba omutuufu tumusabire busabizi, teweetaba mu mboozi bwe zityo ezo, kubanga ziba zikwonoona mu maaso ga Katonda. So kino kiraga butali butuukirivu ku mimwa gyo, but influence eva ku bantu balala. Bakyafuwaza akamwa ko bakaleeta butali butuukirivu. Kati mukwano gwange kanaaze mu musaayi gwa Yesu, emimwa gyo ginaaze, repent, onaabye mu musaayi gwa Yesu. Mukama Katonda akamwa ko akakyuse. Olaba Isaaya yagenda mu maaso ga Katonda n'agamba zinsanze nze ntula mu bantu ab'emimwa ebitali birongoofu. Kitegeeza naye yatuulanga mu nkiiko za ludo, oba yatuulanga mu nkiiko gye bageeza abantu. Isaaya, nnabbi Isaaya ne bamuteeka eryanda ku kamwa ne bakwokya. Mukama yeebazibwe. Mukama Katonda emimwa gyange gino girongoose gyokye, kibeere emimwa egigenda okugasa. Isaaya ava ng'alagula bulaguzi. Mukama yeebazibwe nnyo. Mukama okusobola okumukozesa obulungi alina okusooka okukyusa akamwa ke. Kati mukwano okusobola okutuukulamu akamwa ko kaba kalina okukyuka, otherwise ojja kutootanga nnyo ng'oddayo mu kyalo. Emimwa gino gijja tutuuza nnyo emabega. So emimwa gyo ka gibeeremu obulamu, gyogerenga ebigambo ebikutwala mu maaso, weewale n'enkiiko z'enkiiko z'abanyooma. Praise God, Brother Steven, ndi mu kusiiba nnaku 21 for my journey to my destiny, naye nalose nga ndi ku mbaga, ku mbaga naye nga omugole ayambadde dress nga emikono gya white and light blue nga emukoma mu maviivi era nga musanyufu nnyo, n'abaana bato nga bambadde white nga beekubya naye ebifaananyi. Ne ndaba entaana nga bazizimba ku sayidi y'ekyengulu. Nabadde ŋŋenda ewaka ne nsanga abakazi babiri, omu n'abula naye owookubiri n'atagenda. Owookubiri ne tugenda ate ne tusanga lumonde mu nnimiro naye nga amereredde nga baamulese mu nnimiro, ate ennimiro endala nga bagisiguddemu emiti ne roots era ne mashini eri gisala waggulu. Ne ndaba endoddo y'omuti nga eva waggulu nga ekkirira wansi. Please help me, nze Joyce. Mukama yeebazibwe nnyo. Sitaffe yalose ekirooto nga mukiwulidde bulungi nnyo, yadasaba okusaana okusiiba ennaku zikyali mu nnaku 21. Alaba omugole ayambadde bulungi, anyumye colours nnungi nnyo n'ekiteeteeyi kimukoba maviivi. Ekiteeteeyi ky'obugole kimukoba maviivi, awo waliwo question mark. Kati nalaba abaana bato nga beekubya naye ebifaananyi, naye ate mu byonna nalaba entaana ziri mu kuzimbibwa ekyengulu. Mukwano gwe gubeera mwoyo gwa kufa, gubeera mwoyo gwaki gwa kufa. Okyasabira magenda naye kati waliwo omwoyo gw'okufa mukwano gwange, waliwo omwoyo gw'okufa. Kyekimu ne kino kye waloose nkulaba omuti bagusiguukuludde gwonna, bagutemye bagutadde wansi n'emirandira gyagwo, kyekimu. Mukama yeebazibwe nnyo. So ky'oba okola sooka ofukasinga awo, sooka okube guno omwoyo gw'okufa. Sometimes oyinza okuba ng'onoonya Mukama Katonda for a breakthrough naye Mukama n'akulaga obusibe, n'akulaga ekigenda mu maaso. Kati kigasa ki okufa oba okufiirwa omuntu yenna
kokyali ku magenda. Sigambye nti amagenda go gaveemu nedda mukwano gwange. Musaala z'osaba so kugwa guno omwoyo gw'okufa. Ogw'okufa guno osanga abantu baffe ewaabwe nga bato, kubanga oluusi gw'oba gulina gwagala okuba nga gutwala. So gubeera so stubborn, oyinza okulowooleza mu muntu oba mulala naye nga gutwala ggwe. So kati gukube nga bwe mbayigiriza n'okuba omwoyo guno ogw'okufa, toyerera omuzimu gwa backfire gukubirako. Okay, ate toyerera kukwata family yonna n'ogyo nga musaayi gwa Yesu. So gubba omwoyo guno ogw'okufa, gukubire ddala ku bulamu bwo, gukube. Olina kulaba obuwanguzi, olina kulaba obuwanguzi mu linnya lya Yesu. Enkola muzikirize mberekereze, ekisa kya Katonda tunaaba tudda Mukama n'aba tuwadde omukisa gwonna okuba nga nze ebirooto byammwe emuteeka mu comment. Ono bakiyita Chosen Generation, oba ng'oli mpya subscribe ng'okonde kade, tojja kumisinga videos etteekayo almost buli lunaku. Mukama banjagalire, abampeera omukisa, abakole bulungi, abasumulule mu linnya lya Yesu. Amiina. Bye bye.